Chibina cha NRM chekakasiza nti mugana wa Museveni aine kaguta amanyiddwa nga Soda avudde mu lwokaano olw'okuvuganya ku kifo ky'omubaka wa Mawogola North n'alekera muwala wa Kuteesa Charles Baserule. Mami Sodo, muwagizi wa NRM ate memba w'ekibiina kya NRM. Ne mukyala Shasi Kuteesa, naye memba wa NRM ate omuwagizi wa NRM. Kakati omukubo wavaamu kiyamba NRM. Kusawa eno teri atamanyi nti Mwami Sodo avuddemu. Gye buvuddeko mu kamyufu ka NRM ebyava mu kulonda ebyasazibwamu. Olwo ekibiina ne kisalawo bombi beesimbyewo ku bwannamunigina. Robina Nantale yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.